شر أمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبالونج أباندبا إلا بامبليزا أماتند أمالونج أغتالي مبكيند إبانغرنا تغازري الله تبارك وتعالى ويشتيب الله جل جلاله أتكوناني زوا نوروالي كنا كوربي كنا كوريشتيب ngechigenderwa kyaffe kitulese kubeera nga tumusinza jalla filula bangi Allah tabaraka wa taala oboli awo abadde nga bamusaba abatuuse kunaku olwa Friday nga leero ekituufu twogerera bino bangi Allah tabaraka wa taala bafudde maiti era nga bali mu nteekateeka egenda kubaziika gye babeera basazeewo okubeera nti babateeka abakitu baganda bange abalungi washitibwa Allah akadde kacha tuleke denze nawe kakubira nga tulongoseza kubange sawa yonna tuderiye tabaraka wa taala ekyo kubiri amatendo gage jalla jalaluhu rwesonga yasonyiwa mazambi gabaddu eryo yabamusabye okubira nga musonyiwa kyakusatu mukyo washitibwa Allah tabaraka wa taala yakwate kifuba kyange nekikyo nakyanjuluza eri eddiini y'obusiraamu madini gonna agali mu nsi nebukira kumacha nga Allah tabaraka wa taala atusimi dobusilam nga yeddini yokka jayagala okubeera nga tumusinzamu tabaraka wa taala erango mtu yenna amusinza mu dini etali busilam okusinza kubeera kufu era bwatu wageno sikana Allah tabaraka wa taala nga okusinza kwe Allah tiyakukiriza jalla jalalu nawe shono kufaye nyo otegere nti dale nsinza jensinza dala kitufu nsala na ye nsala mudini chi kubanga banji basala nenge dini jibalimu ya busamizi banji basala nenge dini jibalimu si ya busilamu nenge asigazari nya na kubera anti yehuba kumuzikiti nenge masogo weshtibwa Allah tabaraka wa taala ya vada mudini weshtibwa Allah yubu silamu wakatha na weshtibwa ganda wanga basilamu mbakubili zanga nange sejemu ukubera anga Allah tabaraka wa taala tumweba za uruwe chengere chebeji chiatusimilo ukubera anti tuliba silamu ekyo kyokka kitumalira niyo atubali nga tatuwadde ebyengera bya bbeeyi birala naye naatulekera ekyengera ky'obusiraamu kubanga mbyengera byonna yakugamba kigambo eki togeza kuyingira ntaana okujjako ng'oli musiraamu tiyagatako kirala Allah akwagala oli musiraamu tabaraka wa taala nabwesha tufeenyo ku busiraamu okubeera nga tubukuuma butibiriri okumusinkana Allah tabaraka wa taala nga tuli mbasiraamu abannamaddala abamusinza nga tumusinza ali yekka tabaraka wa taala twewala okumusinzaako ekintu ekirala twewala okumugattako ebirala kubanga lyessanyu lye jalla jalaluhu nabwesha baganda nga balungi ekitendo kyonna kyonna ekikendevu kidde eri bitonde ekitonde kyonna kyonna ekikendevu kidde eri bantu Allah tatendebwa na kitendo kikendevu luberera ebbanga lyonna Allah waffe omulungi atendebwa n'ekitendo nga kijjuvu abaffe luberera Allah yamanyi luberera Allah musobozi luberera Allah sobola tosobola gamba nti singa Mukama Katonda ono yali amanyi kitegeeza nti gw'oyogerako tomanyi singa Mukama Katonda ono yali asobola kitegeeza nti mitendo bya Allah tasobola ate nga ye Allah tulaga nti huwa qadirun musobozi Allah ku buli kitu kyonna kyonna tabaraka wa taala lidha nabwekita amatenda amagivu gage gadda gyali tabaraka wa taala tumusaba luberera ebbanga lyonna okusaasira ebyengera n'emirembe abize kuweshitibwa nabi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama oyo n'omwana waffe eyajira eddiini yaffe y'obusiraamu washitibwa Allah jalla jalalu yamunyweza mu mbeera ez'enjawulo ng'oweshitibwa atendewaliddwa alaihi salatu wassalaamu yavumibwako yakubibwako amayinja sallallahu alaihi wasallama yayitibwako omulalu alaihi salatu wassalaamu naye ng'ekyali kimuyisa omulalu ki kujja bantu ku byawongo kujja bantu mu kusamira kujja bantu kuirizi kujja bantu mu kufulumya nnyimbe kujja bantu mu kusinza masanamu kubaza ku tauhid nabi nebamuyita omusiru nebamuyita omulalu sallallahu alaihi wasallama era n'alemererwa ekibuka Makka n'agenda e Madina ng'oba oli awo wakati mu kuba nti yayagala nnyo Makka naye n'agiremererwa olw'abasajja baali bamufuukidde akayinja mu ngatto washitibwa Allah n'amutirawo ekkubo n'amugamba nti genda e Madina olwatuuka e Madina sallallahu alaihi wasallama baamwaniza wakati mu ssanyu ne bamwagala nnyo naye ng'ekitundu kye yazaalibwamu gye yakulira abakadde be gye baawangaalira
baki mulemesa ruwa kujaba antu kushiriki kubaza kutawhid sallallahu alayhi wasallama nabashite yobbei muuminu alayhi salatu wassalam Allah yamukwata namfulanga ye nabbyo wenkumi nababaka yafundikile chombo cho wa nabbi teri yagenda kujaluva nyuma rwe sallallahu alayhi wasallama nabashite mu hadithe zenjawulu yajja tunyonyola obulungi obuli mukumusalirako era mu hadithe Yagaba sahaba be nabagamba ti inna min afdali ayyamikum esingo kubeeranga zabbeyi munaku zamwe yabagamba nti onaku roku tano nabagamba nti beeranga rutuse muitirize nnyo kubeeranga Musa irako munaku olu basahaba ne bakyewuunya ne nabbi yabagamba alayhi salatu wassalamu kubanga okunsalirako kwamwe kwe munsalira washti wa Allah kunda gamunta na jendi nemberanga nange Allah azizo anziriza momoyo nemberanga zira musalamu yomukumwe abansalide kyabe unyisaba sahaba bamugamba ati ya rasulullah washti wa Allah jalla jalalu ayinza atya okubeeranga kuwanjulira okusala ko mukufe mwakusalide atenga wamala okubeeranga ofa ne mukabuli novuna novunda nabi nayogera statement nagamat inna Allah harrama al-ard ala ajsadil anbiya Allah yafule taka kumbiri jaba nabi tena byavuna mukabuli sallallahu alaihi wasallama shitegeza chinti ba anbiya alayhi salatu wassalam bonnaje bali mukabuli eyo bala muteke ni wankubadenga bali mfanani byabafu nenga tebavunda emiri jabu Allah tabaraka wa taala yajizi zake taka tabaraka wa taala tugamba abagamba nga basiramu okubeeranga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama funayo kakadde musalireko funayo ko katayi mukamuwe musalireko kubanga bulijoko mu kumusalira ebirungi bidde eri gwe ngo omuntu nabwe kito bakubiriza okubeeranga tozibya lunaku tumalako wiki okubeeranga tosaide ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baganda bafebanji bali na mauledi ne bamusalira kubula kuulira bubi ne bamusuuta nati munanga abazze ebyo si bituufu era mu byewale tiyali nkola ye sallallahu alaihi wasallama yenna yagala otambula mu bufu bwa nabbi ebyo tiyabikolako tiyabagamba ko nti male kuŋŋaana kunaku lwe banzaalirako musoke munsalire mumuyitirize buli lunaku buli kaseera buli kadde wallahi sallallahu alaihi wasallama tewali wo hadithi nemu ngalaga nti muninde mulinde nnaku zange musoke mukuŋŋaane muyite bashekho okuva e Madina wawa abave abaigundiwa anti abave esimanya emiribiya abave emisiri bonna akuŋŋaane ku sipirimu munsalire la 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 kyafata kyogedde sallallahu alaihi wasallama wabula gwe omusiraamu kyolina okukola ofunye embeera ekuttemu oli mu mbeera ya ssanyu salira ku mutume allahumma salli wasallim ala nabiyuna muhammadi bizinesi yeekutte ddagala weeriri salira nabbi emirundi gyotamanyi muwendo so kati ngenda musala emirundi kikumi nga niya kikogisika omusalira allah isizeekasumula ebizinesi banyi mugenda mu ssabo nga jasi okusalira nabbi ddagala eriwedde emirimu kusumula ebya byekutte ekyo allah asobola okusizaako tugamba nti salatan wa salaman daiman ila yaumi ddin ekyonga kiwedde baganda banga balungi mu ddakika zafusuka za biidhinillah tugenda kutunuulira ku mulamwa gwaffe ogwolwaliro biidhinillahi subhanahu wataala gwina omuto ogugamba ti alhukumu sharii li badi lamali almuntashira fi badi lmujtamiati lislamiya wa ghairiha shekha agamba nti okulamula kw'obusiraamu alhukumu sharii okulamula kw'obusiraamu oba obusiraamu engeri gye bwalamulamu li badi lamali kujimu ku mirimu oba kubimu kubikorwa almuntashira ebisaasaanye ennaku zino fi badi lmujtamiati lislamiya kuzimu ku sosayatizi z'obusiraamu oba mu mawanga g'obusiraamu oba mu nsi z'obusiraamu oba ku byalo okuli abasiraamu wa ghairiha newalala kyagamba nti waliyo ebintu ebisaasaanye mu basiraamu mu sosayati z'obusiraamu ne mu nsi yonna naye ng'eminimu egyo obusiraamu bwagiramulako olulamula nga si lulungi naye ng'ate bangi mbeeyita abasiraamu bakyakolera ddala emirimu egyo bagenda siikana allah nga si basiraamu wakati mu kubeeranga egyo emirimu bagiwangaalirako ogumu ku mirimu gwe tugenda osikayo olwaleero bashekha ge batuleetera abantu gwe bakyesibyeko ng'abamu bakwata n'ekkubo ne bagenda eri abo abakyeyita nga bagenze kubeera nga bazzola balowooza nti byebituufu ne bava mu busiraamu olw'okugenda eri abantu abo nabali bennyini nga bakaafu asran ng'obusiraamu babalamulako dda okuba nti basaba bakaafu
Orwebi kola benji gidemu obusiramu wabafula haram iranga bikujane mbusiramu. Mubyo mulimu iddia wa ilmi lghaibi watugendo tamulirawu omuntu okwefula ekyo kyatali iddia wa ilmi lghaibi omuntu okwefula nti amanye ebyekwese omuntu okwefula nti amanye ebyama omuntu okwefula nti amanye ebyomumaaso omuntu okwefula nti amanye nnyo omuntu onaze mu maaso ge nasooka munnyonnyola yenna negoba nnyodene n'agwa amatama naga nti ono ndi kumutuufu kati abantu abo tukakasa nti mu nsi mwebali ne wano we tuwangaalira osobola okumenyera nti ne Mukono mwebali ne Masaka gyebali ne Bugerere gyebali ne Butambala gyebali na buli wonna wawangaalira abasiraamu kugamba nti obusiraamu buli ensi yonna buli wonna wawangaalira abasiraamu mu buli disitulikiti kisobokera ddala okubeera nti abantu wano mwebali abaluwa abakeera ku makya ne balinnya mu ngatto ze batasobola Allah zaabatuma kubeera nti bazirinnyamu ne beekakasako okubeera nti bo bamanye ebitalabikako bamanye ebyama bamanye ebyekwese baganda bange abasiraamu balabula balungi temugezanga kugenda eri bantu abo kubanga bashiriku bakafuwaza Allah asobola obayisizaako enzikiriza yo neggwawo n'owangala mu nsi muno nga tukulaba ng'omusiraamu n'olw'okuba nti wakwata ekkubo n'ogende w'abantu abo Allah n'akeera ku makya n'akujja mu basiraamu lwaki wagende ew'omuwalimu ng'omuwalimu ekikututteyo kumwebuuzaako embeera lwaki eringa bw'eri mu bulamu bwo omuwalimu n'abaako ne be yakunnyonnyola bangi mbawalimu nga bashiriku naye nga bali mu mbeera z'abawalimu nga ne kanzu ajambala Friday banenekanye kati bali mu mizikiti batudde balina obulaadi bunene bangi nnyo mu bo nga tebakkiriza Allah wabula nga baamukkiriza mwannattu ne basigala nga bakyasawulira ddala nga basawulira okusiza mu kitabo ky'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala mu basiraamu abangi abatafayo okusoma ddiini yaabwe ne bakeera ku makya ne bagende ew'omuwalimu oyo nga balowooza nti bagenze wa sheikh pozi bagenze wa Petero pozi bagenze wa Peter bagenze wa mutu yabadda mu busiraamu wanayenga ku kifaananyi kye mu ngulu kuno alabika ng'omusiraamu abo tubeewale obamanyi okunsinga nina be mmanyi nawe olina b'omanyi waba b'oteekakasa bakoleko lisaaki nga tonna bagenda kumwebuuza ku nsonga ya nsi yonna oba ya kirwadde kyonna asobola okukubuza abo weebali era ne waasaala atya ne bwasiiba atya tasobola funa mpeera yonna mu mulimu gwakola lwaki tiyeteeka mu department Allah gy'atamuwa nti yamanye ebitalabikako yamanye ebyekwese era akunnyonnyo n'ebyomu maaso n'okasa nti omuwalimu yasoma Kolaani mwannattu n'agitegeera nedda teyagitegeera agibuliramu ddala asana kola tauba nga tannafa asiramuke nga tanayingira kabuli asikane Allah nga musiraamu tabaraka wa ta'ala abo weebali ng'asaala ng'asiiba nga n'osi oba oli awo n'emakka agenda buli mwaka tubagamba baganda bange abalungi buli muwalimu yenna waali nga mukubi wa kitabo ng'alagulira mu Qur'an nga abaddu abajjanjabira muno mu Qur'an nga waliwo abawalimu abakozesa zimmunyenye nga kubalagulira wawo abawalimu nga munna awandika jasi ayatul kursiyyu ku lupapula n'agikuwa n'ogigaaya bugaya n'omiranga mirerindaazi abo weebali nga sheikh ne sunna azisaala nga sinakini ne rasulu amusaalira nga boogera ku basahaba agamba nti radiyallahu anhum byonna byonna nabyogera naye ng'obubonero bwonna obumuliko kungulu musiraamu naye nga hakikatan mundamu ye ewa mungu yava dda mu busiraamu abo tubeewalire ddala kubanga babi nnyo babi nnyo abeera omusajja nga musamize ate nga mukafiri mu maaso g'ekitiibwa Allah lwaki kubanga omusajja oyo wallahi adyeka dyeka bano balukupe b'eddiini n'abalimbalimba bano abatagala kusoma busiraamu bwabwe basiraamu tule wansi musome eddiini yammwe lwaki mwefuula bize ku duniya nga washitibwa Allah agenda kera ku makyanga abajjeeko muyingize entaana muleka dalusi ku masaajidi sheikh n'asomesa wallahi n'ofuluma n'ogenda nodda ebweru wali ku simu nodda ku whatsapp nodda ku tiktoka nodda ku byonna ebitalina magezi
Nengo mwali masumi sanzi kiliza. Oza chimo ya tama vya malabi ya dingana. Yirizo olijiva kwa dinga oduka darusu ezo. Olivadi mkufuwe mini ngoduka darusu zino. Olivadi mkusamira ngoduka darusu. Ogenda tula mchachi pasta kusomese. Basilamu nebatu ulawe weru. Shekhe na yekala kaza. Nasomesa basilamu abalimu. Nagena. Nakumao nagena. Nakumao nagenda. Ngaba oza chimo nteo ya tama avuma buvumi. Tachari na mpisa. Ruachiba gama anti avuma. Nante yo gede kubalongo ya digi debu tambara. Shekhe na amu gama anti wakula chichamu. Nalabanga seka amulinyirira. Amuyingirira. Wamuta asube busilamu. Nemuta wasikunyo nyoka wa shekhe abalu wabatufu. Nabafu. Mugenda kusikana Allah nga muli wa shiriku. Wakati mkubela anga mwagendiri ya bantu wabu. Kubanga wa shekhe. Bari imba li imba. Badi ye kati ye kaba na aba. Aba lukupe mudini. Aba tagala kusuma busilamu wabu. Banone baba labanga wa shekhe. Ninawe nabado musilamu nanga matiseka. Mwandi bademu imiriza vyo nabi musomesa. Nimusoka munyonyola pointi ya wa shekhe. Aba shiku. Kubanga banji batulimbye. Badja maso gafe. Ngatuba labanga wa shekhe. Yasomela misi miaka 18. Nagene Madina, nagene Kuwait, nagata gata ilimu, nade Uganda, angolu wala buafu walufu yeta charogera. Ngaburiyo mubabi banabata mara kwa ya saruna, olikubihi, baha, boho. Awo wakoma, shekh na yuwaru warabu mudachikanga biri muto wabiri mutano, nogati Allah wakibaru. Nogaba, yenari nechizibu nonya, mchala yanobye, yaga kwata babi, yaga labarongo, yaga ruzaro, mikisa, business yagize, nyonya konseka jamada, ebyo mikwali nadala. Seka jamada kufadinga agabebio. Allah ya bijako. Wallahi no kwate kubo no genda yo. Ruacho ogenze kanu kategeri. Butasoma busiramu bo. Neye nabu soma ngabu mani. Tosobola genda wa shekha abu. Omusaji ogede poiti nila banga nkulu. Nagama antibanji betebe kamba shekha. Neyenga wallahi. Nga siba seka. Wabula nga wala kochi muge na mchachi. Babula kochi muko la tauba. Badem basiramu abana madala. Basiramu tuwe wale. Abantu abo sibalunji, abantu abo sibalunji, batenzikiriza ya mwe, batenzikiriza ya gamba Allah nga gamba Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam anti, Muhammad yobera kera kumacha, nokola shirik, nongataka akantuko na, la yahbaton na amaluka, emirimu jojo na, nani badente kamu ex. Kuna kura kiyama wani badobe ilawa wani badobe ila matabageno fafaganwa ngato wafuna kumpela nemi ni mujo alabu denabbi asinge bitonde vyo na ategwe mse wanya na edile senine akula wa mwakantu kuingi la kabuli gwa limushi kuchoka echo Allah rais kusaidie okuingi zomulio ni omusika nango inasigidabili yomu chenyi ni ya kokongo vule nganema kagena angabuli mwaka nokola umula ogenze toli musiramu bagane bangaba siramu bashekhe webali ngabe efu laba manye bye kwese byo munda abafe tugene mpola ekigambo al-ghaibu kitegeza ki shekha gamat al-ghaibu agamati huwa maghaba aninnas cheche kibera kye kwese ku bantu amakulu nga tebakimanyi nga Allah kikweka ku bantu nata kibamanyisa mimma khtassa Allah bi'ilmihi nga Allah tabarak wa taala yakyesigaliza mukumanya kwe nga wabaya gadda kitulaga wabata ya gade na chesigaliza ne tukisanga mukasera Allah wa ya gade tumirenga tukisanga chibaita al-ghaibu nchidamu huwa maghaba aninnas cheyocho nachone chibela che kwese kubantu ngateba chimanyi mimma khtassa Allah bi'ilmihi mwebio Allah biyesigaliza mukumanya kwe binji Allah biyesigaliza mukumanya kwe Allah ya manjidi tugendo kufa nze nawe deti ya jimanyi no chimanyi wali waba yae abakunyone deti sebo jogendo firako ngayawa banyonyo guno natirano wandi bado wetereza kubanda badesemu izo utamalako no kankanebi wawuru noko ogozo noze ne myaka bise bongato nafa ye amanyi asobola okunyonyola sebo ne bitukirira era de sebo ntukuingiza kabuli kakati abo wabatsi mushiriku aberani abadepute wa Allah abera sahaba kala abera nabbi kubanga mbitonde tujja kulaba anti wali ye bitonde Allah biyajjayo nabibulira ko kubyo mu maso ngani ngaba nabbi be Allah basasire abasime kati baganda banga basilamu che bayita ghaibu eche kwese ebitalabikako huwa maghaba aninnas
checho na Allah chiatuja kumaso gafi nembira ozo yafengare tuchimanyi na koya de mima khtasa Allahu bi ilmihi ngecho achiri mkumanya kuwa Allah ya manchi gena kuwa wadi mbula mubo na kuzomwezi meka runakuchi deti chibyo na yabimanyi kusawa meka yabimanyi Allah singo funo muwarimu obo mtu ye na mubaraguzi na kunyonyolevi omu maso duka misinde oyate nzikiriza ne wabera sheikh nga yakusaza wanobuli unako sola 5 manya bujo tukulemerwa pitanga litumanyi tasira mukangako ulira wa wanowasi sheikh ina chazizako sheikh agambi Allah msasire wamani zaama omuntu yenna abera nenzikiriza muli nakakasiza ddala ti anna ahada minan nas ya'lamu al-ghaiba faqad waqa'a fi shiriki omuntu yenna akakasam mutima gwe inti mubitonde waliyo Allah gwe yawairi muyebu ye obaba yebuziga ngali awa manye irimu yebye kwese irimu yebya ama aje obujana abanyonyola aje obujana abanyonyola nababira ko na oyo ngasa nedda ne sheikh jamada Allah yamuwairimu sebo yalagula omami na mugama nti wike jato gena mbale ujako kwa accident ndaba wa accident ya wakatikati wei ganga mami sebo natagenda muwike ya njini jamugamba wallahi wa accident ya guawu tuwa hati mama ya wona Sheikh Jamado yoyosuma kurani asika nuba seka baby nivuba nuba kubwa kubwa uvu mbatu wallahi ne muka kasanga seka Jamado yoyosuma nyo twaibu wano Sheikh agambi wamani zaama yenaka kasa naimirizao sheikh we intimu Allah tabaraka wa ta'ala mbantu ya londa yo yonda jamada no seka jamada na muairimu nga amanyine bie kwese agamanti umana kugendo zara ya andifana ye oya jakufage mazima neto fayo jafuno mulala na mula kule nechibela mula muwe omuchana kasadala chono ebyo masa abimanyi sheikh agamanti fakadi waka afishiriki obwero mazogu wakubushiriku wanyini obwero watu amakulu obovu de musilamu orwezi kirizeyo jolina musajjo yakakasiza ddala ntio ebyekwesa abimanyi de ddala yagamba Allah tabaraka wa taala qul la ya'lam man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah Muhammad bagamba abantu abo tewali yamanyi bitalabikako mwaba abali muguru na abali munsi tewali wa Allah guyawa kumanya bye kwese tewali wa Allah gwe yawa kumanya bitalabikako echo Allah kigamba nabbi tibagambe yadde bakyerowoza ko nti bakirina ne Allah taina ugo yachiwa kwabo bonna bonna bali muguru kabere malaika kabere bitonde biri munsi muno yagamba Allah tabaraka wa taala illa Allah abimanyi yani ya Allah tabaraka wa taala wama yashuruna ayyana yub'athun naba abeita nti bamanye ebyo mu maso bamanye ebyo kwese no mubuza nti seka kasi mugenda kufaddi tamanyi kale ogenda kuzukira ddi tamanyi kati wabanga tamanyi na nkomero ye wegenda kuba ayinza totegere iyo asoka tegere iye oluvanyuma asoka tunyenenga funa funa yaffe wazitegede please twewala abantu abo kubanga bashiriku batenzikiriza masogo weshti wa Allah tabaraka wa taala nomusika nanga tuli muslimu shekha zako point natugamba Allah msime ayo weshti wa Allah jituletede yagamba Allah ile bade suratu namli aya nkaga mutano eno suratu an'am aya 5 mwenda yagamba Allah wa indahu mafatihul ghaibu Allah yali nebisumuluze ebigula awo nawo na awali ebyekwese yali nebisumuzo byawo tabaraka wa taala la ya'lamuha illahu tewali yabimanyi okujjako yeyeka taina gwe wasumuzo nechi jono sheikh jamada yali nebisumuluze ekigula awali deti z'abantu abagenda okufa la taina Allah gwe yachiwa yeka Allah yali nebisumuzo byo na ebigula wali ebyekwese tabaraka wa taala naganti wa ya'lam ma fil barri wal bahr Allah ya manye bikulukalu kuno byonna wallahi ya manye biri munyanja oyo seka asolo kutunyonyola ebiri kunyanja wansi kuntobo aso tunyonyola akawuka akali kuno kudunia akalumwenjala ne Allah kamanyi tabaraka wa taala washtiwa Allah yongera masuna gamba wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha teriyo kakola kava kumutine kagwa okujja ko mukasera we kagwira nga Allah kama itika gudde elimu ya Allah ya jirina seka jamada manyako la kagude masindi oyo seka wa manyaka kola kagude ebutambala kana te wana wetuli akamanyi
wabata nakategera please ave mu ntebe tali ye abirekere Allah tabaraka wa taala Allah gato kumanyanga manyi wama tasqutu mi warakatin illa ya'lamuha terika kola kagwa kuva kumuti okuja konga Allah kamanyi huya natunyagati wala habati fi dhulumati la ardi kebere mpeke erimu biziki za wansimu taka okuja konga Allah jimanyi tabaraka wa taala nagati wala ratobe kebere nga chibisi bisi tiria unga chiweke wanga chibisi oba chikolo nga chibisi wala yabisi kachibere chikaru ila fikitabi mubini bili mshitabe chinyo nyofu Allah chemalo kunyo nyola erimu limuntu na chitegira lidhan teri yoseka manjibi ya mumasu womuli ranga mushiri kumubi muyayi mudukeko agenda kutenzikiriza yu kaberenga simu seka kaberenga simu siramu obaliyo jaja mtula kunte jaja mtula kumbogo bonabaliyo beranga please babbi batenzikiriza yu Allah genti wala tamutuna illa wa antu muslimuni temugeza kusinkana okuja konga muzimu liba siramu mumasu gangi akulu kawli hadha fastaghfirullahi walakum walisa irin msami kuli dhambi فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله بعد. بعند بعند بالونج. تولي كمتو قامت ادعاء علم الغيب. ومنتو كبير عنك يفولا تيامني بيكويسي. Tuchilabi nga chile mbushiriku. Owe chike cha waguru. Netu gamba. Pointi ya vjiruzi kumekeza bithi ni la. Shaka gamante. Al-hukum. Abafe. Chila mula chitia. Iddea wa ilmi lghaibi. Omuntu ye navudeyo. Ne ye wako bujulizi. Nti amanye bie kwese. Omuntu ya alamuru atia. Kaulize wanu. Abeba kamunko zebubi. Omuntu ye navayo. Ne ye wako bujulizi. Na gama anti nze gwemula banze manye byekwese nasomere madini miaka 8 nengene misiri nensoma nensoma Mungu na nyama nampa elimu nampa nokutegera oyote yategera yaunga buunzi kati oyo bwato najja naba fera na gama anti nze sobolo kunyere binaba wikeja erecho Mungu yakipa mwebaza alhamdulillah maina majini taina Allah aina majini kati omuntu oya alamurwatia mudini yobusilamu eno طيب شخا تغامبي تماني دعا علم الغيب باي وسيله من الوسائل ومنتو ينا ايكا كاسا كونتي امانيري مويبي كويسي امانيو كمانيبي نبي نبي كويسي باي وسيله من الوسائل مونغيري يونا جابا تنيو نيو ديمو اوبا كوزي سزاتي اوبا كوزي سزاتي تغامبا بويتو تي شخنا قانت غير من استثناه الله من رسله فهو كاذب كافر وكجاكو ابيو الله تبارك وتعالى بيالون دايو نابي بولي دكابا بكابي ابيو توبي جامو غيبو نتوبي ركاو كبانغا الله يبي جامي تلبي واكو نابي ساسا نيري آبا تنبي تغيرا شكزاتي واليو ebyali mu bintu nga byekwese Allah nabijjayo nabibulirako omu ku bannabbi be oba babakabe ne babinyonnyola abantu ne bukera ku makyanga kivudde mu ghaibu lwaki wawo ayeraga ti illa manirtaba min rasuli okujjako Allah gwaba alonze mu bantu namufuula omubaka oyo asobola okumubbirako ku byekwese namulaga nti Muhammadi oba fulani ekintu kino kijja kubaawo mu bannabbi be oba mu babaka be kati gwatakibwako obubaka okujja ngukibwako sheitaani obubaka obujjawa obunyonyola abantu nti wiiki ejja wagenda bawaka akabenje togenda Masaka okujjako kubanga sateli nabbi wankomere okujjako Muhammadi kakati gweseeka Yusufu kuva ddingo tunyonyola ngero tukakasa inti nzinange manye byekwese wakati mukubanga bannabbi bakebwangako obubaka kati gokibwako majini geka kunyonyoleza ensonga oba mushiriku kakati omuntu oyo tugamanti wanowo katu fune chokuiga nti namula yo omuntu agamba nti amanye byekwese so tufune namula imangu abera kadhe bon abera mulimba saba limba kafiron ngate mukafu Allahu akbar ina ne chirevu gobi manye byo ina ne sigida chitufu tumulaba nafi
emgoye ziri mubanga tucheewunya byonna byonna kaberenga abirina naye nga muli akasiza ddala nti amanyirimu yebyekwese oyo bage kadhibun abamulimba kafirun abera mukafu amakulu ategwa agenzeeyo sigaze nzikiriza ekyokubiri waliwo Allah tabaraka wa taala byeyajja mu bintu ebyali ebyekwese nabiteeka mu bantu eidha okuba nti yabiisiza ku mubaka we sallallahu alayhi wa sallama nekibeera nga kyava mu ghaibu mu byekwese nekisaasana mu bantu ne bakimanya ekyo kiba kivudde mu ghaibu ekyokulabirako olunaku lumu nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama yagenda ku lusozi Uhud ngaali na Abubakari Siddiq ne Umaru wakadhalika nduzali ne Uthman ibn Affan radiyallahu anhum Allah basime nabbi ne bali nya ku lusozi Uhud waggulu batuuka ku lusozi Uhud Uhud ataniko kwenye nyanyenya kankana bayuga yuga nabbi naluita naganti ya Uhud owange lusozi gwe Uhud nalugamat ithbit wa fi riwaya iskun nywera tebenkera tuddamu kunyenya namugamba nti fa inna ma alayka illa rasul chikaka sechino tewali mulala kuliko kujjako mbaka wa Allah Muhammadi sallallahu alayhi wasallam namutegeza nti to necho kubiri wa siddiq kuno kulusozi kugwa kungulu ninako no musajja kakasa mazima aitibwa Abubakari Siddiq namugamba nti wa shahidani ninako n'abasajja abagenda okutibwa olw'eddiini yaabwe ababiri Umar ibn Khattabi na Uthman ibn Affan Uhud teyaddayo kunyenya ekyo nabbi nakyogera sallallahu alayhi wasallama nga mulamu nga ne baabyogerako balamu naye nga amaze okwogera ebigenda okujja mu maaso nga bano bagamba nti abajulizi abagenda ofiirira obusiraamu nga balamu nabo nga tebakitegerako nti maaso balifiirira obusiraamu balitibwa ku lwa ddiini yaabwe akaseera kayitawo emyaka negye kulungula washitibwa Allah natwala nabbi Muhammad so salama Allah naamutta nabbi olwayingira kabuli eyakwata obukulembeze yali Abubakari Siddiq radiyallahu anhu nakwata enkasa emyaka Allah gyeyamugerera n'abuvaako kati mu kubanga tattiddwa nalola bulwazi n'ayingira kabuli Abubakari olwata obukulembeze Umar ibn Khattabi n'abukwata radiyallahu anhu Umar ibn Khattabi obukulembeze bwe ku nkomero y'obulamu bwe abasajja ab'emitima emikyamu baamutta ali musala ya subuhi radiyallahu anhu omusajja ayitibwa Abululu'a Almajusi Allah kuyaisiza yali na musala ng'asimbye ke kabonero akalaga nti si buli ajja wano tumwesiga w'otaba mushiriku obeera mbega w'otaba mushiriku obeera munnanfuusi obeera olina byonoonyi obitwale mbakama abo kati baabo baali yali musala Umaru n'ayingira sala asaza abasiraamu n'amufumita eki so ebyenda kubula kuyika basajja ne bamufutu abali okumpi ne bakolega batayiza ne bamutayiza naye ne bamukulako kye baamukola oyo baamutabusi ekigambo kya nabbi kyogera emyaka bufukunya mebega nekituukirira yatibwa ku lwa busiraamu Umar ibn Khattabi radiyallahu anhu era mulamu bwe ng'anaatera okufa nga tewaliwo nti bagenda mutunga embeera yayitira okubeera nga mbi n'atumya abaaliwo n'abagamba nti mugende wa Aisha radiyallahu anha mumusabireko ti Allah wanabajijurudde banzike kupi nombaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama mama fa Aisha nagamba sinatabu wabanga Allah kasira kamugeredde bamureke kupi nombaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama era bamuzika kupi ne Rasul Umar ibn Khattabi radiyallahu anhu omulembe ogwo gwagwako gwa Umar eyaddako yali ayitibwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu naye nakwata obukulembeze nafuga emyaka Allah gyamugerera abamutta bali basajja bakhawariji abonno mwannattu mwe mwava abatta Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ne bamutalwaki yabamutalwa kuba nti busiraamu n'abeeranga afudde shahidi nekigambo kya nabbi kyeyogeranga bali kusozi Uhudi nekibeeranga kyatuukirira kyali mu byekwese Allah n'amugirayo n'ayogera ekigambo ekyo wakati mu kubanga sozi Uhudi lwanywera nafuna statement ezaatuukira oluvannyuma lwe sallallahu alayhi wasallama kitegeeza ki nti Allah tabaraka wa taala mu bannabbi be mu babaka be ayina be yabuulirako eby'omu maaso nga tukirabye ekyo bingi nabbi yatunyonyola sallallahu alayhi wasallama ebigenda okubaawo mu maaso ng'avuddewo nakatubira bako ebimu
Mathalan echo kulabirako sallallahu alaihi wasallam yatulaga obonero ba kiyama obutono bwebuluwa natusikira yoko tikajja tukakasera nga abakyala tebakya yambala basabula busabuzi era kyekiriwo osanga Maryam nga masha Allah Friday abelajati muzikiti abelam wamala juma nga mwana tu yesabulira nga tajuma owana e Maryam lile bisambi oyina magezi kati afana ko bwatu nena wanga bwatu natamanya tikalika kwelo ka kiyama Ejo nabi akimalado kinyonyola byanu mbye kwese Allah natujira yoko nagamba na kino kibanyonyole kijja kubawo mu maso kunkomero yo mulembe go Muhammad sallallahu alaihi wasallam baganda bagalu kyenjagala kyekirwa tetujja kuimalayo bine byo kulabirako bisatu bitwale nga nsonga nkulu abasajja bonna bonna aba abalagula nga bayitira mu kumanya ebye kwese bali neifanani bisatu mu bayitira okulagula Fana ni bisatu mwebaitira okwa kasamuli nti bo bamanye byekwese ekisokera ddala wogendange wo muntu yenna oba sheikh oba muntu yenna nakugamba ekimu kubine ebisatu manyango manyato no mushiriku tana silamu kaduka misindo veo ekisoka qira'atul kaffi baina mu omuze gwo kusoma ebibatu ekibatu qira'atul kaffi bine ebyo bino nebyange era wotukayo asolo okubera sheikh nagama tiyanjuruze kibatu kyo nawe no kyanjuruza nagama ha jamada ogenda kufa oli kumpi kufa kubanga wanondaba wazalibwe nakuzomweza abiri musatu gwali gwa